Aradisi wempiji Irene Sereko ngali wamu na bebyo kweri nda tuzizolu chiko. O kumala wendo lituze taka. Eri weza ko eke mweri kayanyo wa Dodoviko Nsereka Gambi wakubanda njine taka. Nowe chibanja Charles Chiboneka. Baso se kumula mbuze chibanja chirike nkayana ngenu jasangi dengo weta katandi soko simbe mpanyi mu chibanja cha Chiboneka. Avude mwombero luvanyuma lwenju izombi. O kuwanisiganyi risongo vu. Uwe chibanja segane kato. Bano ba bena bebanaji bebampangisa Afande John Were asoze kubasomesa amateeka agafuga ettaka oluvannyuma ne batandika okwogera ne tubeera n'ekika kye bayita bonafide yoyo eyali ku ttaka emyaka 12 emabega nga tebanaakola constitution 95 RDC abuziza osi Joshua Lukiza oba aliko kyamanyi ku nsonga zino era nategeza bwati ebintu byonna ebiri kuno bye yawoze zambo simanyi twatemye ebintu bye tekuli kintu kye n'ekimu ebyebitooka ebiri okwo wadde biri mu nsiko nze nabisimba era olusuku lwali lw'amaanyi emmwanyi eziriko nze nazisimba awo waliwo ekinnya kya bulooka tubadde tukubirawo tanulu emitwalo ebiri tugikubidde awo nga era ali kuno singa yali agamba mbu nno twali twatwala ekibanja kye yandibadde aloopye ng'akuba ettaka jajja yali akuba ttaka lyo lye yagula kuba kabusu kuba ekibanja kyali kya mirundi ebiri mu ttaka lya mirundi ebiri najja asalako ekitundu ekyemmanga mukunku atavaagala nti awo mu byamangu mangu ne tuteesa agenda okuleeta ekyapa ekyange neyanteeramu n'ekkubo abamu ku bataka bategeezezza ng'ekibanja ekikanywa we kyali ekya jjajja wa Charles Chiboneka nga tebamanyi chaje chitia ato okudda mu mikono gya Nsere ko Dodoviko tani ko bala balikoni nakaza mmenda abakolera okuli otubadde abatuuka ne bafa kira kasa yali musajja mukuru naye nga vita tuninga mulaba awo nga nsoma nga alima RDC awadde abavubuka amagezi okwewala okulwanira ng'ebintu by'abakitaabo wabula baigo kwekolera ebyabwe bano bakayungirizi bayize n'amagezi nti ajja n'amujjako bayeka ttaano ate n'amujjako n'amugamba kumuwe mu kitundu nti ngenda kukola ki kuwa ekyapa tebakibawa kye bakola batundawo ekyapa ndipate kiwatu tukyakubiriza abantu ab'ebibanja mubeere ku bibanja byammwe temukkiriza kuvaako line bwatundawo mukole ekyamango mube bakalaba muddukire mu ofiisi polisi.